nyirira bulungi nnyo tayagala kimukonako yekubi perfume ya $3,000 10 ezo milioni 10 neji dindako perfume ya Ssenyonyi ya $10,000 10 ezi ze milioni 11 za Uganda ye perfume je yeko katola kaviri kaba mu mmeka akaviri atakasalira Nairobi takasalira wano akaviri akasalira Nairobi kati bala ticket ya $4 return ticket kati yenena agenda okugira ati ngali mu milioni 2 milioni 2 kati ayinza okulwana oyo ojulide era obulamu era kati era abantu musanye mutegeere ebintu kakati golowooza Ssenyonyi bulamu ki obulala bwe yali asuubira okubeera obusingo olutalo lwe milioni 5 okujjako nga lwayagala okwenyumirizaamu yomu kuba lusensa kati olutalo lwe milioni 5 si lulwe olutalo lwe milioni 5 lwa president wa Nuupu ani addako kuba president wa Nuupu ebitane byampuuga yes so sigamba nti office ya leader of opposition ekoze omulimo gwayo nezuula buno obubbi nezuula nabuli jukira bamuzuula naye bamuzuula social media naye muzuula yagende Kenya ngasabye ennaku 5 yamalayo lumu yagamba yazidi funding ngati yazifundingira mu time social media yamala mukuba okitegedde n'alyoka akola ka refund okiwulidde kati baba mutamuzuula bali banankanyi basipaya sendongo ne Agatha baba mutamuzuula yalizizaayo tiyalizizaayo kakati nze ndowooza batuteka ku mizani ya papier okola comparison ng'omukulembeze yenna ya papier okola comparison yakuto yasobola okunyiga jjajja amatama ng'atubbyeko obuwanguzi bwaffe kati ife mu research waffe tulowooza nti erina kubeera combined effort amaanyi nga kwegatira wamu yes kale wona osinzira okubeera nga otulaba nkwaniriza nnyo ku mukutu guno gwa MS Media Uganda nyina Jeno Bijirwa Moses tugenda kwogera ebigambo naye Jeno tukwaniriza sebo nange nkwaniriza sebo kusanga ndi musanyufu okubeera wano neera twali tuludde okuwuliziganya yes mwebale emirimu gy'okola naffe tubadde tukakalabyo gitubadde Kamuli municipality omanyi abantu tebamanyi nti ojja ku Kamuli municipality 226 omuntu atamanyi ekyo bannaye abatali abatamagobeera bigenda mu maaso mu ggwanga ekisooka nakati wetwogerere wano siri munda mu parliament naye nze akiikirira constituency eyo omusajja yagisuulawo dda mukazi yagirimu yagisuulawo dda naye talina busobozi bugitunda eri bantu balala kubanga tamanyiddwa goli munamawuli namukubuuza dda nti omanyi akiikirira Kamuli municipality nabadde naawe awo kupamwajja akubuuza gwe tewalabye basiniya MP bani bonna waliwo ataavundamye ate nga nayimiriddewo dakiikanga naye nga buli atuuka akuba saluti kaliriza nno nadde mu office kati abana amawulire adde mu office abalala bebangambye oli sijja Bijirwa gotero beera naye konsalibwa ukukubira simu lutokwata nabadde nina office gye ndimu nenfulumayo olina kusangidde awo olaba abasiniya MP bonna baga revolution erieti kintu kitambula kinenga musajja kitegeeza capacity nebbanga lyetumaze mu kisaawo ate nga tuli consistent ku nsonga yaki y'abantu ndowooza nti nsaba Mukama Katonda ku mulundi guno ampe chance kubanga nze ebyange bya Katonda tebirimu muntu yenna ayinza kuditamininga feti yange ebyange bya Katonda kubanga nesimbawo ku DP okiwulidde waliko omwogezi wa Sejjusa naliko naye mbadde kugamba nesimbawo ku DP nekigaana nesimbawo ku Nuupu nekigaana wadde nga abantu abasinga balowooza nti Nuupu yali eyisaamu abantu okiwulidde kunze kyagaana naye nga si candidate munafu ebbanga lyonna kati ku luno ngenda kujja nga nze komanda wanze gwe komanda wa Bijirwa era sigenda kwekwasa nsonga yonna mbwate gundi tampagidde ate bikibya nze kenyini nze nanyini kintu so mweye mbeera abantu be Kamuli municipality ku mulundi guno mumpe chance demonstrate nze capacity yange busoga njitunze eyogerwako mu nsi yonna okiwulidde kakati toyinza kunyima chance ekiikira abantu ba Kamuli municipality kati nyatutandikire wano
ewa Ssenyonyi because Ssenyonyi eggulo yagambye tageraageranyizibwa na Mpuuga kubanga ye byakoze mu parliament byeyogerera mugirabye enguza gyolese n'ebirala njagala ontere ku minzaani ababiri bano ddala bwona amalirizo bateeka ku minzaani buli mwajja bategedde ono tageraageranyizibwa noono oba ono yabadde mu byappa ebyo yabyogedde mu kamera press conference buli kimu weekiri so etwagizannye wano kyokka badda abantu beekaza mu Uganda kakati simanyi ya district gyakozeseza naye bw'ogamba okwolesa ekisooka ku level ya legislation Mpuuga yaleeta proposal ya legislative agenda okay n'ateeka ensonga ze ku mmeeza era n'atandika ozigoberera n'ayingira field okukola oversight role n'alambula amalwaliro n'akubagana ne Nabbanja head on okiwulidde kuba yali alabisiza ekigenda mu maaso mu malwaliro Ssenyonyi tanakikola akyalabisa just parliament ali awo yeetooloolera awo kati ate Mpuuga yagenda mu field kati ate nga kinyiiza ba Ssenyonyi ne Kyagulanyi ku headquarter Ssenyonyi yali ssente era kyavaamu olutalo yali ssente bwakosase byali bimukwatira lindako kati ze zimu ku nsonga lwaki Mpuuga baamukyusa nga bakulu ku headquarter bagamba nti atambula is mobilizing is building capacity naye yali atambulira mu line ya parliament oversight role yaki ya parliament ya leader of opposition amalwaliro gono jukira agenda mu ddwaliro lye Lugazi awo Nabbanja n'avaayo n'agamba government eyimiriza entambula za leader of opposition ezokugenda mu malwaliro n'alaga obuziina bwaffe okitegedde kakati tekwali kulabisa yali tali mu kulabisa yali ali mu kulabisa kakati ono atubuulire kye yakoze ekyokubiri I remember very well mu legislative agenda era bwe mwava idea eya billion yemu buli district ne municipalities okukola enguudo government yakopayo ekyo yakijja mu programu ya Mpuuga okiwulidde negamba nti buli district tugiwa akawumbi k'essente ekole ku feeder roads bugudo buno obutini yes era eyo programu etambula kyava mu bya Mpuuga kakati yakaleeta ki okujjako kuyimirira mu kamera n'oyogera byomanyi ne byotamanyi yakaleeta ki okiwulidde then ekirala at least Mpuuga twamulaba ng'akomandinze opposition members nga bagamba nti waliwo activity fulani bonna bakola ki batandika bonna babeerawo bagamba nti tufulume bonna ne bafuluma tula ku madala bonna ne batuula ne bagamba nti twadvocatingira abasibe abali mu ki mu makomera bonna nga voice eryetya eryemu Ssenyonyi kiyakakola kyendaba kwe kugenda ku General Court Martial as leader of opposition kyokka kugenda kusaba bailo ayimirewo nga surety kikyokka n'ababaka awo nga basatu bana okiwulidde abali bagala okutekinga off ebifo ebya gavumenti yenkadde ate okulabisa kuno obubbi bwa parliamenti sente zisaasanyizibwa n'ebirala ekyo tekivudde ku ye agamba oli yali mu office nga bikolebwa naye wazze lindako eri abantu kati parliamenti yino egenda wa gulu egenda ggulu akistoping kubanga parliamenti egenda kusaasanya obuwumbi 5 buli lutuula mu up country sittings kati akistoping tuyogera bwogezi n'okomaawo onoteekako ebikolwa onoteekako ebikola akistoping talina busobozi okujjako okukola amawulire okola obukozi amawulire kyenyagala okutegeeza olutalo lw'emiliyoni 5 okujjako nga lwayagala okwenyumirizaamu y'omu ku baalusensa kati olutalo lw'emiliyoni 5 si lulwe olutalo lw'emiliyoni 5 lwa bwa pulezidenti bwa Nuupu ani addako ku bwa pulezidenti bwa Nuupu ebitaano ebya Mpuuga yes so sigamba nti official leader of opposition ekoze omulimu gwayo nezuula buno obubbi nezuula na buli jukira bamuzuula naye bamuzuula social media naye muzuula
yagenda Kenya ngasabye na ku 5 yamalayo olumu yagamba yaziri funding yaziri ngati yaziri funding mu time social media yamala mukuba okitegedde n'alyoka akola ka refund okiwulidde kati baba mutamuzula bali banankanyi ba Spire Sendongo ne Agatha baba mutamuzula yalizizaayo tiyalizizaayo kakati nze ndowooza batuteka ku mizani ya papier okola comparison ng'omukulembeze yenna ya papier okola comparison yakamala myezi bwezi mu office toyinza kola comparison n'omuntu yamalako emyaka 2 n'ekitundu yalisose n'alinda n'amalako ekisanja kye n'alyoka akola performance appraisal ki entuufu naye oli mu myezi 3 kwena ngokola nga weteeka ku minzani kati yakoze eki mu kisanja kye nze nganzi sinakiraba tonnalaba Ssenyonyi kye yakoze kuba sinalaba impact ye sinalaba performance opposition mu parliament sinagiraba ng'ogyeko politics owa bulijjo owaba wanakigwanyizi kubanga emiliyoni 5 si kikye olutalo lwa miliyoni 5 lutalo lwani addako kuba president wa Nuupu ekyo abantu basanye bakitegeere bulungi nnyo kitegeeza Mpuuga baamukuba yemu ku faces zaaliwo zibasobola front ezisobola okiraiminga obukulu nebagamba katumukube nga bukyali ayinza otufuukira ekyambika mu maaso ebyo ne bamufulumya kakati mweyo embeera nze nga Bigiro Moses tokyantiisatiisa na bintu module ebyo tokyanimba nga te nange nina omutwe ogukola ki ogulaba ebintu kubanga yatugamba ye kenyini tiimu yamuleeta nti babaagala kola ki bakooya oluzungu mu parliament bakooya amataayi mu parliament nga tagira mu ovolo kale agire mu ovolo tumanye nti azze kulwana kulo agira mu suit nga mazosa akabiri ajanyirira bulungi nnyo taagala kimukonako ye kubi perfume ya $3,000 10,000 milioni 10 neji dindako perfume ya Ssenyonyi ya $10,000 ze milioni 11 za Uganda ye perfume je yeko katola akaviri kaba mu meta akaviri atakasalira Nairobi takasalira wana akaviri akasalira Nairobi kati bala ticket ya $4 return ticket kati yenena agenda okugira ati ngali mu milioni 2 milioni 2 kati ayinza okulwana oyo ojiwulidde era obulamu era kati era abantu musanye mutegeere ebintu kakati golowooza Ssenyonyi bulamu ki obulala bwe yali asuubira okubeera obusinga obwo kizibu naye abufunye ku mulembe ki guno gwa General Museveni kati kyogamba ayagala aveeko mu bufunze yeyo waliwo yangamba waliwo kye bayita arrivalism mu byobufunze otuuse okyogamba ayagala aveeko kubanga avugana ndi Cruiser yajjajja Kadenge mukulembera ino office mwaliriro mulamba ku parliament ana budget ya milioni 8 buli lunaku kakati government kyendala gyali asobola okubifunamu kubanga yakyagwente tujibala tenatuuka tukyali kuyajjajja yali ibikibi yali ayinza okufuuka ebisingaawo kati bino jjajja yabimuwadde ayinza okwagala aveeko kizibu ansi eri nti no kakati abali mu struggle entuufu be baffe mwe muli mu struggle olutamanyi kyaggulo tugenda kirya tutya kati nze ndi wano simanyi kya misana biggwa bitya naye wendi manyi nti ndya kirya ate okiwulidde naye nkiridde ntya ezo details okitegedde kakati abantu tebakulimba muganda wange nti olutalo luli wali era mbu bakoze nnyo olutalo olutuufu luli eno ku street gye tuwangaalira ate okungamba nti milioni 5 baali bagamba ono watunulira ekifo ky'ono mulino soka ne mukuba ne mufulumya mu mutekeko 5 ebyo ekyenjala okutegeeza mu byobufuzi emilioni 5 si nsonga si nsonga ate engeri parliament yazeewaamu yali badde teri si issue eyabuluzaamu ekibiina because ne court esaze nti zaita mu budget fa abalwanyi abatuufu abali mu lutalo luno era baalutusanga mu baita bali revolutionary yes
balo tusangamu abakulu abo ffe kyatukosa nnyo okusubjectinga institution gye twali tuzimba bannayuganda bagyesige ereete enkyukakyuka ne tugisubjectinga ku miliyoni 5. It was wrong. Olutalo lwadde emabega abawagizi beetemamu bo beetemamu n'abasambi yes ne baplayer bennyini kati banjawulo Jeno bijiro tasaswa gusamba na bakavule andi kati osamba ki osamba na jajja kenyini kubanga abekavule jajja yanga jajja cause of action ku justifying anti ye mutuufu bijirwa kubanga jajja yaddamu n'agamba nti nze nsobodde okumanejinga ennyumba yange be mwagala okuwa obuyeza mubalabye nga gwotaddewo olunyafa abekavule tebayawukana na jajja ati kati gwenjawulo girabawa wakati mbadde nze nawandiika ekiwandiiko ekijjako jajja okiwulidde bagano kirisivinga ekiwandiiko ekijjako jajja bagano kirisivinga kakati baba bakolerani omanyi kyekitegeeza just receiving nze njala okutegeeza nawabirako jajja oyo omuggyemu erinnyo mukamwa yali aganye okwogera emyaka gy'emituufu mwaka ki 2010 emeka 2016 bamuggyemu erinnyo nga balaki bamuggyemu erinnyo bamuggyemu erinnyo tugende tupime emyaka gy'emituufu kuba yali azzeemu okubba akalulu ka 2016 ng'agenda kulayira kati nengenda mu kooti ne bannanga abamu nga tulina argument egamba tuyimirize okulayira kwe paka nga tudeterminize emyaka gy'emituufu kuba mu kiseera ekyo constitution yali tanagikwatako okugijja mu ka 12B kuba agijjamu ndowooza 2017 kati ffe tuyingira kooti kuba ffe twali twamukolako research nti teyakola ki nti asuuse 75 mu kiseera ekyo kakati point gye mbadde driving ey'okureceiving tuyingira kooti registrar receiving papula zaffe musango bagwa allocatinga owa Steven Musana omulamuzi ku high court yawo ku Tweed Towers n'atugamba mugende musavinge defendant defendant yali yani Yoweri Kaguta Museveni kooti yatugamba tugende musavinge essaawa 3 ng'eddamu 7 nengenda ku mulyango gwa State House Nakasero n'empapula zange abasirikale ne baagala okunjoola emundu ne zivaayo ne mbagamba zino mpapula za kooti musoke muve omuzannyo gwammwe gwe twagala okusavinga asula wano nti mwagala kusavingaani Yoweri Kaguta Museveni ye defendant mu musango guno ne bazikubamu ne zaaka ne bagamba kiki kino nga tetukiraba ne tubagamba mutukkirize tuyingireyo tumusavinge kooti emwagala saawa meka saawa 7 ndaga tekijja radio call nezivuga kuna nini hapa wametoka kwa koti sasa tufaina mnagani afande bakubira abasingako bakibulidde ne bazijako empapula ne bazitwala munda dakika nga 8 ku 10 ne bakomawo musika n'agamba mugende ku Okera House ne tugenda ku Okera House nawo byali byebimu kuba byonna State House facilities nawo ne batuwanvuya ne bagamba mugende awali legal officer wa State House ne president yali atuula ku wali eri president's office ziri ku parliament kati ne tugenda awo era legal officer na receivinga empapula zaffe eziyita mu Museveni mu kooti tugenda mu kooti nasindika baloya bebe bamuwolereza kiri wakiwanuka atone jeno olwaleero nze nayabikako naye mu kooti ng'atudde wali ayimiridde wali n'amagandulage yaleta baloya 8 yengo omusango goyagala bajje mu jjajja erinnyo twagala high court emyaka esooka eyimirize okulayira kwali kusemberedde eyimirize okulayira kwa jjajja tusooke tupime emyaka gy'emituufu kubanga mu kiseera ekyo omuntu eyali akirizibwa okubeera president wa Uganda ng'ali wakati we 35 ku 75 nga tasukka waawo ffe nga tugamba asukkawo mu 75 era olutalo jjajja ffe twamuwaliriza okukwata ku constitution ffe twamuzuukusa
kakati oye kakati naye kyenjagala okugamba point gyembadde driving nti abasajja ba State House ba receiving empapula eziyita Museveni mu kooti bano ab'e Makerere bagana okurecevinga ezibayita mu lukiiko olujjako Museveni mu bufunze baba tebagala kakati obungamba ki zenga Bigirwa Moses naye olwokubanga baali tebamanyi kye bakola omanyi omwana omuto amala kukwata ku muliro n'alyoka amanya nti gukola ki gwokya kati nga tanagukwatako tasobola kumanya kati gwe ng'omuzadde omwana bw'akwata ku muliro tomunyiigira era tomukuba bukubi ekisooka aba ategedde nti gwokya ekyokubiri yongera omukingiriza kati olw'okuba bo baakatandika okulwanyisa Museveni baba balowooza nti bagenda kumuggyako bokka kakati ffe tuyinza koowa era tugenda kuddamu tubasaavinge document eyo kuba ffe tulowooza nti mu Uganda we twogerera wano tewaliwo presidential candidate alina busobozi kaabe kibiina kya byabufuzi kiina busobozi bujjako Mwai Museveni obuwanguzi bwaffe bwaba atubyeko ye Mwai Museveni abubba bubbi okay naye kati kyetwogerako kati mu kiseera kino bwe busobozi obumusuuza kyaba atubyeko ng'ebatunyiganga simanyi bwakulira mu kyalo nze nakulira mu kyalo eri ebuyende twabbanga ebinyeebwa bakuletera kazingonyo naye nga maama akunyiga amatama obikole ki obiseseme oleme kuddamu kubba biki binyeebwa oba sukaali nga bakunyiga amatama kati tunoonya omuntu oyo asobola okunyiga jjajja amatama ng'atubbyeko obuwanguzi bwaffe kati ffe mu research waffe tulowooza nti erina kubeera combined effort amaanyi nga kwegattira wamu yes jala tumalirize Jeno Bigirwa yes tumalirize tujja kuddamu twogere ebigambo oza sabbiiti ejja yes sibula abatulaba basebo ne banyabo leero twogeddemu bitonotono tubadde brief tujja kweyongera naye mbasaba abatulaba idea eriemu gye tuba tuwagira mu kiseera kino nti buli basambi bonna ab'ebyobufuzi badde mu areas bategeera obulungi tugabana obuvunaanyizibwa Bigirwa Moses tumaninge Busoga Kyagulanyi amaninge Buganda Kasiyano Waddu bamaninge West Nile Kapu Fungaro Gilbert Olanya bamaninga Akyoli Mugisha Muntu Ankole Joseph Kabuleta Bunyoro tutayizo mulabe tumufunze tumu-stretching abenga akola deployment country wide then tusobole okola ki okuleeta enkyukakyuka mu Uganda naye tunasigala mu bino bye tubaddemu bibiina kulwanira Kampala ngeri mu byalo wali open ekyamazima kiri nti Museveni agenda tufuga agwe n'amannyo mu kamwa aleete ne mutabanyi we nga tutunula butunuzi toyanze geona bado sinzira okubeera nga tubale ne Jeno Bigirwa Moses mukulembeze wa Eastern Revolutionary Platform ERP akume